eno nakwe tuyambe. President Yoweri Museveni nga yakwatidde ekibiina kya NRM bendera okuvuganya kuba pulezidenti, ayongedde okutalaaga ebitundu bya Buganda nga anoonya akalulu akanaamuzza mu buyinza ng'asibye mu disitulikiti y'e Mubende abalonzi gye bamulombojedde ennaku. Ate mbeebaza mwebale okujja mu bungi. Nze kubasaba akalulu ka muzeeyi, mujja kumumpeera akalulu. Ekyamazzi, ekizibu ky'amazzi kyenu okimanyi, tugenda okubawa ebyuma bikola enguudo mu disitulikiti yammwe. Mu lukungaana lw'okusaba kya Buddubaga Pentecostal Church mu disitulikiti eyo, pulezidenti ategeezezza nti ebikolwa by'okugoba abasenze ku ttaka byeyongedde mu ggwanga, wabula nga kino kisinze kuva ku bantu abasenga ku ttaka obutamanya mateeka ga byattaka. Ebiti by'abantu abali ku ttaka mu bibanja mu butuufu bye biri ebisatu. Tewali ngeri yonna obudde yesu. Tewali ngeri yonna omuntu agenda kugobanya kugoba kutakeri oba oli omu ku biti ebiri ebisatu. Pulezidenti Museveni asomesezza abantu ku tteeka ly'ettaka nga abaasenga ku ttaka ng'omwaka gwa 1983 tegunnatuuka tebalina kugobebwako. Oyo naye ali mu mateeka. Owookusatu, wadde tewagula oba tewasikira kuva kw'oli yasenzebwawo nnannyini ttaka, naye jjajjawo oba ggwe mubadde ku ttaka eryo omwaka 1983 tegunatuuka, naawe wadde tewali eyakusenzaawo. Mu ngeri y'emu asuubizza okwongera okutuusa amasannyalaze mu masaso g'ebyalo ng'ayita mu kubawa ebyuma eby'amaanyi okusobola okulaba nga basima ebidiba. Ebyuma ebyo muyinza kubikozesa okusima amazzi bwe mba mwagadde, ne muteekamu ssente, ne muteekamu amafuta, ne bakusimira olizo olulwo. Habat Kavuma yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.